turn to you. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Tulina essanyu lingi nnyo nate olunaku olwaleero olwa bbalaza okubeera nga tuzzeemu okusinkana ku pulogulaamu yaffe Ŋŋanzi okumanya geemaanyi. Omulabizi oba James Kakande yateredde dda mu studio za KTV ne ku mpewo za Kingdom Radio okututuusaako pulogulaamu yaffe Ŋŋanzi okumanya geemaanyi. Twagala okusookera ddala nno olunaku lwaleero okubalamusaako okubeebaza emirimu gye mukoze olunaku lwaleero. Mwebale nnyo mwebalire ddala otufiisi z'akadde akalinga kano ne mubeerawo okuwiza pulogulaamu eno. Gwe nno azaagobera pulogulaamu eno nzikiriza wamu naawe ntekulese kyekimu ekyamazima ddala ekyusizza obulamu bwo, ekyusizza entegeera ey'ebintu, era kati oli mumanyi osobola okuyimirira mu kibiina ekinene oba ekitono n'obaako ky'oyogera ng'okyogeza maanyi kubanga oba omaze okumanya. Akawungeezi kaaliro nga bwe nabategeeza nti omulabirizi oba James Kakande yateredde dda mu studio zaffe. Njagala okutwala omukisa guno okubanjulira ekkanisa eno omulabirizi ono gy'ava kubanga kiba kya nsonga nnyo okugimanya n'okugitegeera. Ekkanisa yaffe eno esangibwa Gayaaza ng'okutte kukuba erigenda Eziroobwe, naye katono nnyo nga wakayisa ku ssomero lya Homesdaleni awo ekkanisa yaffe weesangibwa. Nga bulijjo nno mbategeeza nti ekkanisa eno okugyawula ku birala byonna kkanisa nnene nnyo eri ku mukono gwo ogwa kkono ng'ogenda Eziroobwe y'amabaati mamyufu ne signpost yaffe era oba ojja kuba ogiraba. Awo ojja okusinkana omulabirizi ono akutuusaako pulogulaamu yaffe okumanya geemaanyi. Naye mu kaseera kano munzikirize asooka atulamuseeko n'oluvannyuma tunaatandika pulogulaamu. Omulabirizi ensi ekulindiridde okuwulira ku ddoboozi lyo. Mukama yeebazibwe. Kabaffe yeebazibwe. Balamusiza nnyo ab'emikwano abatulaba ku lutimbe luno gaggadde lwa KTV ate n'abatuulira Radio FM. Mikwano gyange tubaagala nnyo, tubaza Katonda atuwadde ekisa eky'obulamu. Tumwebaza nnyo abatukuumidde ate era abakuumye nga bali mutusaasira bannaffe bafunye okunyigirizibwa n'okusomozebwa mu bulamu mu ngeri ezitali zimu. Tusaba ekisa kya Katonda bassebo ne bannyabo kibanyweze kibagumye era abalwadde Mukama yangweko okubateekeramu obwangu okukonyezebwa. Amiina. Tweyanzeege kyansonga nno nkulu nnyo abantu balamusaako bwotyo kubanga ekyamazima ddala abantu bangi balindirira pulogulaamu eno era abadde bakuba amasimu mu ngeri ey'enjawulo n'okwongera okwetaaga ennamba z'amasimu gaffe gano okubannyonnyola kubanga engeri akaseera gye kali akatono ke tutambuliramu wano beetaaga ennamba z'amasimu gano bongere okwebuuza ku nsonga nnyingi. N'akawungeezi kano munzikirize nsome ennamba z'amasimu gano mu bwangu n'oluvannyuma pulogulaamu eneetandika. Ennamba yaffe esooka eri 0771 47 66 66. Eyokubiri eri 0705 8 72 2. Ennamba ezo bw'onooziyitako ojja kuleeta ekibuuzo kyo mu ngeri ey'enjawulo. Essimu zino kwe ziri ku WhatsApp osobola okutextinga ebintu bino ne weeyongera okubuuza n'okumanya. Munzikirize nno akaseera kano nkawo omulabirizi kubanga luli twagenda okukomekkereza omulabirizi yali annyonnyola ku kibi era n'annyonnyola ensonga ereetera Katonda oluusi okusukkuluma ennyo mu busungu bwe kwe kumugeraageranya n'ekitonde n'ova ne ku ekyo n'ageraageranyizibwa mu kusamira. Katonda wagamba nti anyiigira nnyo okusamira. Lwaki ensonga eyo aginyiigira nnyo mulabirizi? Katonda ffe yeebazibwe. Amiina. Mikwano gyange twali wano olusembye Mande wedde twayogera ku bintu ebikulu ennyo ebyaleetera Katonda okunyiigira eggwanga lya Isirayiri. Ate si Isirayiri yokka kubanga ne betuddayo emabega tulaba amawanga agasooka Isirayiri okubaawo Katonda nga yagalagako obusungu bwe era n'obukyayi bwe olw'ensonga nti baakola ekibi ssemabi nakiyise ssemabi ekisukkulumya ebirala ekisukkulumya oba ekisingira ddala okumuleetera obukaawu era n'obusungu era n'okunyiiga era nga mu buli mulembe gwonna nali mu buli ggwanga lyonna abantu abakola ekibi kino Katonda abateekako ekiruyi abassaako obusungu abassaako obukaawu. Ekibi kino kye kibi
ekyokusinza bakatonda abalala. Katonda nga tannaba kulonda ggwanga lya Isirayiri, amawanga gaali gamaze okwonooneka. Tusoma mu kitabo eky'olubereberye nga waliwo omusajja ayitibwa Nimrod. Nimrod ono yali kabaka yayitimuka ennyo, n'azimba ebibuga bingi. Era mu bibuga bye yazimba ekibuga Babiloni, n'azimba ekibuga Nineve, n'abeera wattutumu. Era n'atumibwa erinnya Nimrod omuyizi, kubanga buli lwe yakubanga omutwe yawangulanga. N'ayatiikirira obwakabaka. Yali first emperor, yazimba empire yasooka. Naye ekibi kyeyakola, empire yesooka yagiyigiriza okusinza bakatonda abalala. Ye yatandika obusamize bwe tulaba mu nsi yonna. Obusamize bwonna bwe tulaba n'abamu bwe beewaaniramu nti ddiini y'abajjajja bwatandikira e Babiloni, era bwatandikira omusajja oyo ayitibwa Nimrod. Nimrod n'aseetera okusamira abantu, ne batandika okusamira enjuba, ne batandika okusinza omwezi, ne batandika okusinza emunyenye, ne batandika okusinza emigga, ne batandika okusinza ennyanja, ne batandika okukola ebibumbe nga babiteekawo ne babivunnamira. Katonda amawanga n'atandika okugenda ng'agasaasaanya, ng'ekigenda kigasaasaanyiza ewala, ng'alowooza ne banaabeera ewala ku bannaabwe baneekuba mu kifuba ne baleka ebyokusamira. Ne buli ggwanga gye lyagenda lyeyongera okusamira, abantu ne bongera okuva ku Katonda eyatonda ebintu. Era Pawulo awandiika mu ssula y'Abaruumi essula esooka nti abantu baayonooneka nnyo ne batandika okusinza ebyatondebwa okusinza. Abantu baaleka Katonda waabwe ate ne batandika okusinza bitonde binnaabyo, bitonde binnaffe, ate ne tubiyimusa ate bibeere Katonda waffe. Kati obusamize Katonda lwaki abukyawa? Kubanga olutalo lwabwo bwagala nnyo okubikka Katonda. Mu Luzungu tukiyita obusitule. Bwagala to obscure God, Katonda aleme kubeerawo oba Katonda aleme kumanyika. Misioni ya Setaani kwe kulaba nti Katonda tasinzibwa. Setaani tafaayo ne bw'osinza ekitooke naye nga tosinziza Katonda. Kubanga olutalo luyava nalwo omuggulu ng'agobeddwa mu kifo kye, kwe kulaba nti Setaani Katonda abeera denied what is due him. Katonda taweebwa ekyo ekimuweebwa ekimusaanira. Ate nga Katonda ebimu ku nsonga eyatutonzesa oba eyamutondesa ebintu byonna bimuweesa ekitiibwa. Katonda ekitiibwa kye takigabana na bintu byonna. Talina gwayinza kugabirako kitiibwa kye. Ne bw'obeera ffe abamuweereza takugabirako kitiibwa kye. Ekitiibwa kye kikye era wabujja bwe kituuka ku kitiibwa. Nolwekyo basebo ne bannyabo, bw'amala okubanga amawanga gonna geeroonye, Katonda n'asalawo yeekolera eggwanga erirye. Yakola atya? Yayita omuntu gwe bayita Ibulayimu. Ibulayimu n'amugya mu nsi yaabwe ne mu kika kyabwe ne mu baganda be, kubanga baali nabo baali basamira. Ibulayimu yava mu nsi y'e Mesopotamiya mu kibuga Wuuli, mwe baali basamirira Katonda omwezi, mwe baali basamirira Katonda enjuba, mwe baali bakolera ebintu byonna. N'amusoowolayo era n'amugamba nti gwe Ibulayimu nkwagadde. Kirabika Ibulayimu ebintu bino yabitunuuliranga nga tabyagala, nga yeewuunya ate abantu abalina amagezi alengeri gye bayinza okuvunnamira emisota, nga yeewuunya abantu abalina amagezi alengeri gye bagenda ne bavunnamira enjazi, nga ebintu bimutabula. N'amugamba kati gwe vaayo ntandika omulembe omujja naawe. Kanayita Ibulaamu ng'amujja mu nsi ya Uli amutwale mu nsi ya Kanani. Ensi ya Kanani yalimu amawanga 7 agaali gajjudde, agaali ag'abantu abangi naye nga nabo boonoonese nga basamira. Era mu kibuga Yeriko, ekigambo Yeriko kitegeeza ekibuga kya Katonda omwezi. Kitegeeza ekibuga kino kyali senta y'okusamira okw'amaanyi. Kakati mu kibuga kino ekinsi eno yonna eya Kanani yali ejjuddemu obusamize, ejjuddemu obufumu, ejjuddemu ebintu byonna ng'abantu tebakyamanyi nti waliyo ne Katonda, wabula beeteekeddewo bakatonda abalala. Ebitonde Katonda bye yatonda nga bibafudde Katonda. Katonda n'akyawa amawanga gano 7. Ensi eno n'asalawo ga nti ngenda ggiwa ezzadde lya Ibulayimu. Katonda yeekolera eggwanga erirye, n'asooka n'alijja mu nsi ya Kanani n'alitwala mu nsi y'e Misiri lisobole okwala ate era lisobole n'okubeera nga liyigirizibwa, kubanga mu biseera ebyo Misiri yali evumbudde ekigambo kuwandiika.
Katonda yali ayagala ebintu byayagala okutegeeza amawanga biwandiikiwe n'olwekyo abaana ba Isirayiri balina okukulira mu nsi eyali evumbudde okuwandiika babe nga bajja kusobola okuwandiika ebintu byayagala amawanga amalala ngategeere. Katonda bw'abajjayo ku lusozi lwennyini Sinaayi, Mukama alagaana nabo endagaano eno mu kitabo ekyokuva essuula eyabiri. Kitabo ekyokuva essuula eyabiri Bayibuli egamba bw'eti. Kuva essuula eyabiri. Mikwano gyange wulira ebigambo bya Mukama Katonda. Bino by'ekiragaano Katonda kyakuba oba kyalayira n'abaana ba Isirayiri ayingira nabo mu ndagaano ng'eggwanga lyerondedde. Wulira ebigambo by'abagamba okuva ku lunyiriri olwokusatu. N'abagamba ntobanga n'abakatonda balala wendi. Katonda alaga nti ensi yali emaze okujjula oba okusaasaanyizibwamu ensinzi ey'abakatonda abalala. Bano alagaana nabo endagaano endala. Katonda n'akuutira eggwanga lino ng'alibuulira ebintu bye liba likola lisobole okuba ery'enjawulo, lisobole okuba n'omukisa, lisobole okuwangaalira mu nsi. Kubanga abagamba nti amawanga ge mugenda okusikira ngagoba mu nsi mwe bali olw'ebyemizizo bye bakoze. Ebyemizizo byebiruwa bwe busamize, obufumu, obulogo, okweraguza, okwogera n'emizimu egy'abaafa. Katonda bino ng'abikooye kubanga byali bibikka ekitiibwa kye, byali bibikka amazima agamukwatako, byali bigezaako okwesoosowaza n'okweteeka mu kifo kye bitasaana kubeeramu. Naye ng'ogwo omulimu gwonna gwa Setaani. Setaani ayagala ensi eno yonna bwe kiba kisoboka ebule, bwe kiba kisoboka abantu bonna basaanewo. Ekyo kimuleeta essanyu. Bwe kiba kisoboka abantu bonna bazikirire, ekyo Setaani kimuleeta essanyu. Naye Katonda bwe yeerondera eggwanga atandika okulagaana nabo ebigambo bino. Abagamba ntobanga n'abakatonda balala wendi. Mikwano gyange Katonda affe tebamugattako kintu kirala. Toyinza gamba nti sikati kanzirukire eno kanzirukire ntolinnya kigere kimuwalala ate n'okirinnyisa n'awalala. Ebyo bireetera Katonda obujja. Olunyina okuna lugamba bwe luti titeweekoleranga kifaananyi kyole newankubadde ekifaananyi ekyekintu kyonna ekiri waggulu mu ggulu, newankubadde ekiri wansi ku ttaka, newankubadde ekiri mu mazzi agali wansi w'ettaka. Tobivuunamiranga ebyo so tobiweerezanga, kubanga nze Mukama Katonda wo ndi Katonda wa bujja. I'm a jealous God. Tebamugattako. Bwekuba mulembe gwe twandigambye ntafumba na mujjawe. Nga tannafumba na mujjawe. Ekineewunsiza Musumba. Katonda aganya abantu okusinza ebifaananyi. Anti kino nkugambye agambye nti tobibumbanga, tokolanga kimufaananyiriza, tokolanga kintu kyonna. Agambye ebigambo bibiri. Tobivuunamiranga, tobisinzanga. Waliwo ayinza okugamba nti nze sibisinza naye ate obivuunamidde. Bintu bibiri abitaddewo. Agambye tobivuunamira ate tobisinza. Tobyekoleranga, tobibumba, togezaako mufaananyiriza, togezaako okubuzaabuza nti ndaba kino kifaananyi kya gundi alabika ye yasinza Katonda kandi bwe tumuteekerawo atubeerera ekyokulabirako. Katonda abiganye. Kiki ekibimuganyisa? Kubanga enkola ezo ze zaali zoonoonya abantu, ze zaali zibbye emitima gy'abantu okujja okumuvaako jidde ku bintu ebitakola makulu. Katonda agambye teweekoleranga ekifaananyi. Amateeka 3 agasooka wano makulu nnyo geetegereza. Kankulaga olulala. Agamba bw'ati okusobola omusanvu ndi tolayiriranga bwereere erinnya lya Mukama Katonda wo, kubanga mu maaso ga Mukama omusango guli musinga omuntu alayirira obwereere erinnya lye. Katonda ataddewo ebintu bibiri. Agambye tobanga n'abakatonda balala wendi. Ekyokubiri togezangako kuneefaanaanyiriza ng'omumbirira, kubanga bakatonda bonna abalala abantu baabakoleranga ebibumbe ne babituuma amannya ne bagamba akati gwe Katonda wange gwe gundi, n'olwo n'agamba gwe Katonda wange gwe gundi. Katonda agambye ye bamuleke yemala. Tebagezaako mwimagininga, kubanga entegeera yaffe gye tulowooza ntono nnyo ku ye. We tukoma okutegeera yagage we gatandikira. Kano ekyo tusobola kukuba kifaananyi kyoba afaanana bw'ati obutuufu bwa Katonda. Era agamba Musa n'agamba nti nze ndi Katonda sirabika.
kati bw'aba talabika tosobola kumufaanaanyiriza. Tomugeraageranya. Omusota si yeye, bw'otunuulira olwazi si yeye, bw'otunuulira olusozi si yeye, bw'otunuulira ente si yeye, bw'otunuulira embwa si yeye. Tolina ky'osobola kumufaanaanyiriza, ebyo abigaanye. Era yeyo gy'oli bw'oba waliwo ebibumbebumbe by'ofukaamirira, manya nti Katonda akulinako ekiruyi. Ate ntidde ekiruyi kya Katonda, kubanga Katonda ekiruyi kye watuukira okugoba amawanga 7 asimbewo eggwanga limu. Era abagambye mu kyamateeka, abagamba mu kyamateeka essula y'omwenda, n'abagamba nti amawanga ag'engobamu gabasinga obunene. Njera sigaba ensisi gye bawadde kubanga mubadde batukuvu, kubanga mubadde balungi, naye nje bawadde olw'ekisa kyange, ate nabali bakoze eby'omuzizo ebintuuse. Ekikompe kyabwe eky'ebibi byabwe kijjudde ne kibooga. Mikwano gyange, ensi zaffe zibonaabona olw'okuba twaseeseetuka ne tuleka Katonda omu ow'amazima. Ebibi ebirala Katonda nabyo abikyawa, naye akyawa ekyokuwaanyisa ekitiibwa kye ne tukiwa ebintu ebirala. Katonda ayogera mu kigambo kye ekitukuvu. Twala tusomeyo Katonda nnyo tulabe ku basajja ebitabo Ssekabaka ekisooka n'ekyokubiri, ekyomirembe ekisooka n'ekyokubiri, binyweza nnyo ensonga ey'engeri Katonda gye yalwanyisa obusamize n'obufumu n'obulogo n'okusinza bakatonda abalala, ate ng'abulwanyisa mu ggwanga lyennyini lye yali yeerondedde. Setaani tatudde nga bwe nagambye nti Katonda ne bw'aba akuwadde byonna, Setaani ajja kujja akulumbe nga kyanoonya okuseeseetula asobole okujja ku Katonda wakiri osinze ebirala. Kubanga eggwanga lino lyali kubeera kyakulabirako. Eggwanga lyandibadde lyali kyakulabirako, lyali liweereddwa amateeka amalungi. Katonda yali alisuubiza omukisa, yabagamba mujja kubeera mitwe so si mikira, yabagamba mujja kuba n'omukisa mu kibuga ne mu kyalo, yabagamba embuzi zammwe n'ente zammwe n'endiga zammwe zijja kwala, yagamba ennimiro zammwe zijja kubala, mujja kuwangaala, tejja kuba mugumba mu nnimiro mu bulamu bwammwe. Byonna byali bisuubizo ebyali bibamala. Byali ndagaano mwe balina okutambulira. Kyalina kye banoonya. Kubanga bugagga bwali bugagga yali wakububawa, bwe gyali mirembe yali wakugibawa, bwe zaali ntalo yali wakuzibalwanira, n'ateekawo n'ekigambo ekigamba nti erimmwe Isirayiri teebenga ddogo eriraba omukisa. N'agamba nteebenga na kyakulwanyisa ekinaaweesibwa okulwana nammwe ekibayinza. Lwaki? Kubanga nze ndibabeerera ekigo ekiwanvu era n'olugo olw'omuliro. Katonda yali yeeyamye ebintu bingi eri eggwanga lino, naye olw'ekibi ekyali kyayingira mu muntu ekyamuvunza, ekyamuleetera okuba n'omutima omukakanyavu, yalowoozanga nti Katonda oyo gwe sirabako, nze nina okumwebumbira mumuteeke. Abalala ne babateeka wansi w'ekitanda, abalala ne babateeka mu ddiiro, abalala ne babawanika mu siiringi, bateekayo bakatonda abo Katonda waffe ow'amazima abakyawa. Waliwo kabaka gwe njagadde okozesanga ekyokulabirako. Kabaka asooka gwe njagala tusome mikwano gyange ali mu Bassekabaka ekyokubiri essula ya 21. Njala wulira ebigambo omusajja ono azaaliddwa musajja mu Isirayiri amanyi Katonda, ayiwulira ku Katonda w'abajjajjaabwe eyabayisa mu nnyanja emmyufu, eyabaliisa emmaanu mu ddongo, eyabajjira amazzi mu lwazi, eyabawonya endwadde, eyagaana emisoto okubabojja, eyakola buli kimu kyonna. Laba nte bw'avunda n'aleka Katonda ono. Wulira Bayibuli egamba bw'eti mu Bassekabaka ekyokubiri essula ya 21. Bayibuli egamba nti Manase yali yakamaze emyaka 12 bwe yatanula okufuga, n'afugira emyaka 55 mu Yerusaalemi. N'ennyina erinnya lye yali Kevuziba. N'akola ebyali mu maaso ga Mukama ebibi eby'emizizo bwe biri eby'amawanga Mukama ge yagoba mu maaso g'abaana ba Isirayiri. Yaddayo kola biri ebyagobya bali ebyanyiiza Katonda ajjewo amawanga 7. Ono yagenda n'agamba nti osaaga busaazi, nange ebyo byennyini bye ŋŋenda okola. Basobole banyabo Katonda tumusomoozezza, tumulinnyiridde, tuli eyo tukaaba, naye njagala weetegereze bulungi nnyo nti Katonda affe tasekererwa. Katonda affe ekitiibwa kye takigabana, era buli nnyumba esazeewo okusamira njagala ogyetegereze bulungi emaliriza bubi. Kituufu.
buli bantu abasamire genda ku byalo eyo n'otunulire wali amasaba amanene era nga n'amayembo babalubaali babuukanga ebikere mu ddiiro ne mu lujja olwaliro bw'otunula n'onoonyaawo bayinza n'okukubula abaana baawo balinga mombozi abazaalibwawo kubanga eggulu lyaboolekeza obukaawu lyaboolekeza obusungu lyaboolekeza obunyiikaavu kubanga baawanyisa ekitiibwa kya Katonda ne bakijja ku yatonda ne bakizza ku byatondebwa teryatandika kusamira amaliriza bulungi ekiruyi kya Mukama kivaayo ekiruyi kya Mukama kijja bajjira mubawulira beewadde ebitiibwa basaaba kabona simanyi baani mubatunuulire butunuulizi ennaku zaabwe si nnyingi ekiruyi kya Mukama kijja bajjira kuba Katonda akyawa ekyokuwanyisa ekitiibwa kye ne tukiwa ebintu byonna ebirala era Bayibuli egamba nti olw'ensonga zino zonna ze twogera Yesu yalabisibwa ayoka azikirize emirimu gya Sitaani emirimu gya Sitaani omulimu omukulu ennyo kwe kuwugula emitima gy'abantu n'ebirowoozo by'abantu batandike okusinza ebitonde okusinga eyatonda basebo ne bannyabo mwenese wuno byakola tinaakola biri amawanga Mukama ge yagoba mu maaso g'abaana ba Isirayiri n'azimba nate ebifo ebigulumivu Keezekiya kitaawe byazikiriza laba addayo ku mawanga awopoziga ne taata wa azimba buta amasabo njagala oteebereze tulina abaana abamu abasajja abazimbye amasabo ng'ewaabwe tebasamira nako kitaawe teyasamira ne jjajjawe teyasamira naye yazuula okusamira ate yagenda ne bamugamba nti ekikubonyabonya bano baagaana ebintu obitereeza tolina byotereeza oleeta byokoola oleeta bunaku na buyinike mu kika oleeta bunaku na buyinike eri abaana bo oleeta bunaku na buyinike eri ensi mwotudde mikwano gyange ono Manase olya agambye nazaawo kitaawe byagoba n'agamba amasabo ogwoke ye naddamu n'agazimba uliriza Bayibuli egamba bweti nti yazikiriza n'azimbira Baali ebyoto n'akola Asera nga Akabu kabaka wa Isirayiri bwe yakola n'asinza eggye lyonna ery'omuggulu n'aliweereza n'azimba ebyoto mu nnyumba ya Mukama n'abitwalira ddala ne mu kanisa mu yeekaalu ya Katonda. Ono Manase yali mujozi n'agamba nti nze kankubuulire wali ku mmeeza ya Mukama wennyini nteekwa okuteekawo n'ekyoto kya Baali. Ng'abantu bwe bagamba nti kaakati ewaffe mu kyalo ku kika katuge tuteekewo essabo mwemusaaga busaasi wateeka okubeerawo essabo baana bavumye ne bakate baluga gwe muzeeyi wali musiru gwotusibye mu bwavu wagaana okukola bino wagaana otereeza bino naye nga nebyanonooza kitaabwe tiyabimanya nako. Mikwano gyange basebo ne bannyamu okusamira n'okunonooza okulakweraguza okusinza enjuba kusinza omwezi okusinza ebintu byonna ebyewa ebitiibwa ebitabisaanidde n'oleka Katonda eyakutonda akufuuwamu omukka eyatandika ennaku ze z'okuba ku nsi era aziinako enkomerero oba weereetedde ekikolimo ku bulamu bwo ate n'ekiruyi ekitagenda koma ku ggwe wabula ekigenda okutambulira ne ku baana bo ne ku bazzukulu bo ne ku mirembe egiriddako kuba Katonda agambye nti mpa omukisa abo abanjagala okuva ku mulembe ogusooka okutuuka ku guddako n'emirembe ate abankyawa mbalagirako ekiruyi. Mikwano gyange tulabye okubonaabona kungi amawanga gonna agajemeranga Katonda yagagobanga bwava mu mawanga katulabye ebika waliwo ebika nga byebadde n'obugagga square miles z'amataka olwaliro bali mu bupuloti Mukama yeebazibwe Katonda yabanyiiga nagali kamba kuba obwavu kamba tulugunye buli kamu konna mu katonde balina ebiralo byente kati n'akaliga tebakalina. Ebintu ebyo birabiseeko nnyo ng'olyaga nti oyo gw'olaba ayitawo baali b'amaanyi baali banjawulo baali teboogerwako naye ng'emabega waliwo ekijja kimulondoola. Mukama yeebazibwe. Mikwano gyange njagala okubategeeza nti Katonda alina ekiruyi ku busamize obufumu n'obulogo era Mukama waffe Yesu mu buweereza bwe bwe yatambulanga omulimu omukumu ku gye yakola gyali okugoba emizimu bwe gyalinga gyefunyeeko ne gyalinga gyesibyeko era omulimu ogwo n'agutulekera fe abamukkiriza
n'agamba mbawadde obuyinza mu linnya lyange munaagobanga emizimu era gwe tulaga emizimu wegiri tujja gigoba mu linnya lya Yesu. Lwaki oleka emizimu okufuga? Waliwo omusajja omu yeebakanga alina ebintu byakola ng'agaggawadde alina buli kimu kyonna naye nga bw'afuluuta ennyumba yakusatu ku mutala yemuwulira ng'alinga nga tractor ayira bw'ayogera ebigambo bw'abogolanga embwa bw'abanga ng'ebisolosolo ebya buli ngeri buli kimu kijjayo eddoboozi lyakyo kubanga byamufuula ekisulo kyabyo. Setaani talina kyagenda kuwa kya bwereere. Buli kyakuwa agenda kuteekako ensonga lwaki akikuwadde. Tagenda kuwa mirembe. Yesu yekka yagaba emirembe eginywerera. Era ayogera mu Yokaana essula ey'omunaana n'agamba nti nze ngaba emirembe singa ensi bw'egigaba. Emirembe gy'ensi giggwaawo. Ojja genda ewa Setaani akuwa obugagga naye bw'amala obbukuwa agenda kugattako ekikwa. Emirembe gy'ensi gya bukwakkulizo. Emirembe gya Setaani gya bukwakkulizo. Ojja kusanga amaka ng'agawadde obugagga naye nga bazaalamu abaana abatiisa. Abamu emitwe gitunudde. Waliwo omugagga omu namulaba Setaani bwe yabumuwa naye nga tamukkiriza ngatto. Ati kyekyo kyennyini. Oli mu bannaabwe Setaani yamulondamu n'agamba kati bwe mba mwagala mwenna mugagga wali mumpe ey'omu ne bamumuwa n'amulumisa envunza ne ku nnyindo. Omubiri gwonna ngujjudde envunza. N'abagamba temukwatenga ku nvunza n'eki okugitundula. Tebagitundula. Bwesebo ne bannyabo Setaani agetta atakuwa kintu n'atagattako bwakkulizo. Naye Katonda ayogera mu ngeri essula 10 olunyala lwa 2 tinze bwengaba omukisa mugwo sigatta mu buyinike. Kiki ekikubeeza mu buyinike? Ebintu wabitambulira wagenda egindi wawaayo waleeta naye waliwo ekigenda mu maaso awaka ekitalina mirembe. Mikono gyange obategeeza Katonda akyawa obusamize. Era obunnabbi bwa Yeremiya njabalekera ekyawandiikibwa kino. Yeremiya essula ey'omusanvu kuva ku 10 toka ku 2. Katonda agamba ne Yeremiya n'amugamba nti obasabira abo kubanga bakoze eby'omuzizo mu maaso gange. Bakuŋŋaanya enku, bakuŋŋaanya ebikyo, bayoke bakolere bafumbe ebyoto baweeyo eri n'abakyala w'eggulu n'eri emunyenye n'eri enjuba n'eri omwezi. Katonda akyawa obusamize. Olw'obudde mikwano gyange obudde butuleka bulijjo. Tubona bingi ebyokwogera naye njagala okukuutira eggwanga. Njagala okukuutira abampuliriza. Oyinza okuba nga gw'olowooza nti Katonda okekayiriza osibye mu kiwato. Oyinza okuba nga olowooza ndi akukuuma bye bigali by'olina wansi w'ekitanda. Oyinza okuba olowooza nti effumu eryo lye baakuwa g'erimu amaanyi. Njagala okuzikirira nti kye waweebwa kikoligo. Ebyo ebigali kikoligo. Eyo yirizi kikoligo. Eryo ejjembe lye baasibako embira kikoligo. Bw'oba oyagala okuwona ekikoligo ekyo waliwo omu eyajja okuleeta emirembe ye Yesu. Yesu kino kye kyamuleta. Bayibuli egamba nti yazaalibwa n'ajja gye tuli alyoke azikirize emirimu gye Setaani. Era n'olw'ensonga eno omwana w'omuntu yalabisibwa alokole bonna abaabula. Oyinza okuba nga oli eyo ebintu bino ng'obikyaye. Njagala okutegeeza totya engeri yokka gy'osobola okumenya endagaano y'ebintu by'ensi y'omwoyo kukyusa loyalty. Kukyusa gy'oteeka obwesige. Kyusa olwaleero ga nti ayi Yesu yingira mu bulamu bwange obeere mukama wange. Kokola ekyo emizimu gijja kudduka nga ne bana nakusabira kubanga gimumanyi. Bwe yatambulanga mu yeekaalu gyamugambanga nti otwagaza ki gwe omutukuvu wa Katonda totuzikiriza. Bwe gimuwulira ng'omuyise gijja kusibirawo. Awo wennyini musumba waliwo ayagala okukyusa kati. Ijja kusibirawo. Teweetaga na muntu yenna kugamba nti leeta emitwalo 5 okusabire akamwa ako kagenda kumala. Bayibuli egamba ekigambo kiri kumpi n'akamwa ako ekigambo ky'okulokoka. Ekigambo ky'okuwona emiguwa gya Setaani. Okikola otya? Oyogera ebigambo bino. Gamba nti ayi Yesu. Ntegedde ekigambo. Kyokyawa ayi Katonda obusamize. Okyawa okweraguza. Okyawa okukola byonna eby'omuzizo. Olunaku lwaleero nsazeewo. Nkomewo okusinza ggwe omu Katonda. Nkuwa obulamu bwange leero. Era nkita Yesu ayingire mu bulamu bwange. Njatula n'akamwa kange okulokoka. Era njatula nti ndokose. Ekyo omaze okukikola omaze okulokoka. Noonya ekkanisa. Genda eri abasumba abeesigwa abaweereza Katonda mu mutima omulongoofu bakusabire.
emigugu gyo gyonna gireete. Mukama ajja kuwa emirembe, ajja kuwa ekiwummulo kubanga yagaba sabbiiti ebeerera emirembe gyonna. Mukama bampera omukisa. Tweyanze gomulabirize bassebo ne bannyabo akaseera bujjo kabeera katono naye mutukkirize nti n'olumanda oluddako tujja kubeera nammwe. Mukama abatuwe kye musinga okwagala.